Egombolo lya Makindye Ssaabagabo erisangibwa mu disitulikiti wa Kiso lirimu emiruka egiwerako omuli Busaabala, Masajja, Mutungo Kigo n'emiruka emirala. Ku mulundi guno mwagafe eyo tukututeko mu muluka gwa Mutungo Kigo mu zooni ya Mutungo Kitiko. Mu zooni ya Mutungo Kitiko abatuuze bategeezezza ng'ekitundu kyabwe kikulira ku sipiidi eya yiriyiri era nga bw'okigeraageranya n'ebitundu ebirala waliwo enjawulo. Abatuuze bategeezezza nga bwe bali abakozi ekyongedde enkulaakulana mu kitundu kyabwe. Ekitundu kyaffe ekisinga okumusanyusamu ennyo enkulaakulana mweri security nungi kale kugamba ekitundu si kibi. Mulaba essaawa nga zino ez'okumakya buli omu abeera bbize ate abantu abangi babeeramu akawungeezi nga banyuse bakudde ku mirimu awo w'olabira abantu nga mwe bali mu kitundu. Naye kati essaawa zino bw'okitambatambulamu oyinza kugamba nti timuli bantu wabula bantu bali mu mirimu egy'enjawulo. Abamu bali mu birombe by'amayinja, abalala bakolera mu kibuga, abamu bali wano kajansi. Kale gamba ekitundu si kibi, kisuubira mu myaka ng'etaano kijja kuba nga kirungi nnyo. Bwe kituuka ku byenjigiriza mu kitundu kino, abatuuze bategeezezza nga bwe balina amasomero era ng'abaana baabwe basoma bulungi. Abatuuze bategeezezza nga bwe balina amasomero gonna aga gavumenti n'agabwannannyini nga gonna gali ku bbeeyi ensaamusaamu. Wabula nga bulijjo ab'Emutungo Kitiko balina ekizibu eky'obubbi kye bagambye nti mu kitundu kyabwe toyawula misana na kiro buli budde babubbiramu. Ebyenjigiriza amasomero tuyigayina mangi nnyo n'aga gavumenti n'aga gatali ga gavumenti era abaana basomera ddala bulungi. Ebyobulamu batusindikira basawo tuli bulungi, ebyenjigiriza si bibi nabyo birungi. Ate mu katundu kaffe kwegamba situlina bulungi bakuumi bwe buzibu. Ng'ovudde ku kizibu eky'obubbi balina n'ekizibu eky'entambula gye bagambye nti si nnyangu olw'okuba takisi mu kitundu kino ntono nnyo nga bw'oba oyagala okutambula oyimirira ku kkubo n'okoowa. Omumyuka wa ssentebe mu kitundu kino Estefania Mukasa ategeezezza ng'abatuuze bwe bali abeeraliikirivu olw'ekkubo eryabayitamu nga batandika ddokola wabula nga tebannasasulwa. Oluguudo luno lugenda tuyitamu abamu tebasinga tebannabasasula bakyanoonya we babalaga tebannafunawo abamu bulungi. Bano bongeddeko ne bategeeza nga bo ekizibu eky'amazzi bwe kitaliimu mu kitundu kyabwe olw'okuba balina enzizi wamu ne zinnayikondo nga kugasse n'ettaapu yadde ng'amazzi ekyolumu gabula. Ab'Emutungo Kitiko beebaziza Bukedde TV olw'omulimu omulungi gwekola okusomesa abantu wamu n'okutegeeza abantu ebifa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Lindirira ekitundu eky'okubiri ku Mutungo Central.